Sakide bote obasazeewo okola ssebo. Ate nkoze ekyo. Nono osazeewo mutwale. Wali ngawe natwala ani. Ekikuseetudde okuva eri katebo okujja eno. Omusaadde ogulaba ssebo. Maama. Kono ng'ambe ntya. Kajoka asokwana mukyala. Bw'ate gwe sirika sinna kutandika. Setagalindo ntandike. Omanye ekyandesa noleka kwebuzaabuza. Kale bulijjo mpuliramu kaddawuti nga ngamba mukazi wange simwezi n'ekyokoze leero. Ambrose njagala ssente za mwana leka kwebuzaabuza. Kati ekikuziza mbasajja ng'ozze kunona ssente za mwana. Osaze nkola ki naye? Obadde akakumala kubeera na 10 olyoka obeera embasajja. No, osaze nkola ki naye? Okutula obutuuzi wadde. Ndowooza singa se basanze mbadde mugenda biwanvuya. Leero gwe byokola nange byenkola. Gwe Sakide okuva leero ngenda mukwasa ndowooza. Owulire emirembe. Ate gwe Sakide bulijjo mwana ndaba ebintu bye weekolaakola. Ng'olabika olinamu ensonga. Kati gwe nyago. Saagayo neekalizeemu. Kale nkutunuulira n'enkusaasira n'okusaasira. Saagayo neekalizeemu kati otandise kwebuzaabuza ofune akantu k'onoosinza oleme kumpa ssente. Naye nkugamba ebigambo bino wammanga. Njagala ekintu ekyo ssente za mwana. Kakati kola bwoti nja kukuwa ssente bonaaba olwolijja nga toze mbasajja ndizikuwa. Najjiridde gwe ssebo saagala weekaze. Lwaki oze mbasajja? Kakati bw'olijja nga toze mbasajja bw'olijja ne nkuwa ssente. Ambrose. Tobaako ky'oŋŋamba. Ambrose.